ku lifestyle Uganda mwebale nyo kubanga mtu gobelera tulina kulabye wetsinzi dokubanga tuliziganya waliwo mukoro guliwo ogwo kulonchinga cabinet ya Senga Sebanga enako zino mikomedi industry waliwo okayana okuli kwani agenda kulembera comedy industry Sebanga yafuri na gamanti yemukurembeze ne eri abavudde ne bamuwakanya cabinet ya Sebanga tujja honga rujinonyerezeko kuliko baleira kayanzi kalanzi na ntume nabalala ne dada Sam naye ate abantu kama ulana tebakanya naye walo kutimu eri wano njagala batuulire no mulamo gobalese okusinga mbaniriza sebo akana nakukwaniriza okay. Ugandan lifestyle wachiruji amanya go tata omutaka kumanya amuntu atamanyi agechika gachi agafa gakola senti muito minister wabi obase babi oba mp wabi yona zobeda cheninze seba minister wababi obase babi chamukamwa yetu isebo mulambugambachi obulangu mutyo jobulide mbera yo mpola mpola twa nasemba kumanya ngamulonza asinga obubi mu Uganda Asinga obubi mu Uganda amuchikayanira Ani asinga dadala okubera omubi Iranzi Iranzi anoli agamba yasinga aliwa gola buli omu yakiriza nawa niko omukono naga dala tata yegwa asinga ino ukiriza nti gwa asinga obubi mukono weshiri ukakasa inayo mulala asinga ko sinamumanya kati kiriza munze inawo musajja omulala nga sinawo kugira kwaniriza wansoba Obulam Burundi. Happy New Year tu. Kuliko mwaka omukadde. Yes, amanya gange nze Mr. Kapere Rufoto se mere kuse emisege and akonda kibijigiri kikanga bana. Ya. Obulam Burundi tebwi tibuzibu nnyo. Wadamu nosoma nosoma okalono nduka mukusoma. Okudde okusoma si kibi. Kubanga buli muntu akola ki? Addayo nasoma. Sege ya. Mukibeera muntu kusoma si kibi. Omuntu ddayo weddukanya byotasomako tegeri ya ekibeera baaniriza nnyo wano wetuli era wano wekiriwo era tuli mu kintu nabawo tuli ku bintu bya Sebanga njagala kumanya muzenga baani fe tuli mu gundi ya Sebanga tulonchinga bakiyita tuko bakiyita Uganda tuli mu kibiina kya Sebanga era tuli mu kipromoting bakiyita launchi ye alaunchinga kibiina otegeera kati olaba nze Sebanga ye pulezidenti otegeera Dr. Sam ye vice wao n'abalala bangi otegeera nze ndi watu wali kimu akulira ebisolo gwokulira ebisolo nze ndi nkulira ebyobulambuzi kati mu bakomedia ye bisolo nga kibye muinayo Enkobe, mazike, ngo, bingi. Byonna biri eyo. Alese bokola ngani? Nza. On bwavaawo. Izadda mu bigere. Ogoberere enkobe n'ebisole bino. Aha. Bukati olwa. Bwagamba amuna tugenda tulambule. Nga mubera ku mugongo. Nga promota nga muti obulambusi. Tujja promoting nga mpola mpola. Ekibiina kino kya Sebanga. Ani abalonze, ani yamwadde oba president. Twayeronze mule netumanya asobola okubeera ku ndowooza gye yatuwadde nga tulaba etukulaakulanya omwagala funa zende za Museveni kubanga nawedde oluyogaano lwaki bamawulana bamadoda nkiko nabula sibalaba wano abo bali mu byabwe bali mu byabwe bebamanya ebizibu byabwe awulana yatugambye Sebanga nayinza mukulembera atugalwaki nga lwaki tamukulembera bamulondangako fena tuli bakomediani lwaki twesosola tulina kubeeranga fena nga wamu nga betuli mu Uganda otegeera kati bo baga ti Sebanga tasobola bakulembera be bamanyi fe kasita wetuli fe tujja kubeerawo bo bajja tulaba otegeera bajja kujja nga bo beeyagalidde fe tetugoba muntu muki bona mbaaniriza lwaki magudo otala okusalvado tuna dugulawo kakati sebo fete tuli ku sente amazima go gali nti Senga Sebanga tuli wano olw'ensonga nti ayagadde akwate ku mwana wa wansi kuba amazima go gali nti bano abasajja nga boobalaba banene mu industry kati nga mukulu Kapere Sebabye
zina katandi kakubanze MC Musilamu ntandise butandisi era okubera wanondi wokulwa abana abasajja so bwabasazeewo asobolo tukwatako kubanze nango boli ya osandi bade mu kamera eno negwe mukisa gwemfunye amazina sigenda kuli mantoba ali after money obasenteze byobufuzi kubasibye sibye tulimu naye mwebaza nnyo bana abasajja baamanyi balina okubesaawo eno nga bali waggulu kati wuyo omukulu alina ye kivulu nga mikanga ttaano Nina lonji yange nga tano omwezi ogwokusatu nenga sente ezo bwe tuba tuzikoze tusobola okola yo akantu akaleta sente tegera manya lino erinnya saayo nalikola ki liggwawo so nti bwe liggwawo manya nti olina yo akantu kokokola ki kosobola ofunamu sente otegera ya webira bwesiga nti bino ebintu bituukesa ne biggwawo era biggwawo bali abayimbi abaatusookawo abali abaamaanyi ab'edda nega tesaayo ne bakola ki bakola nega tebalina emirimu gye bakola ki gye bakola ate ne bafuna ssente kati naffe twagala tufune ntiwe tuba tufunye lonki gye mba ntegese ntegeza sente zivaamu kiyamba nze n'abaana bange Museveni wabayita mugenda oba temugendayo nange nenzimbe ng'omuntu Museveni wabayita mugenda oba temugendayo tetutoola genda ffekka ffenna era tuyita bacomedians bona era tubayita ne tugenda nabo kubanga waliwo okomedian wa fomu ye kundi yabamutute ye yagenze ngogu omu ye yafunye sente yekka ninga ffe naffe waliwo abali obubi fera tuli bubi teri ali obulungi Museveni muloza mwina kye muyinza omwongerako mu kampeni ze wandisebo Museveni muloza mwina kye muyinza omwongerako ale ye solo muyonyeza obululu solo munyonyeza obululu bingi bye tusobola okukola waliwo bakazali bye bakola naffe tusobola bikola otegeera omuntu wa wansi naffe tusobola okukola byabo abo bye bakola otegeera abo full figure byakola naffe tusobola okukola ki obikola kasali byakola naffe tusobola okukola ki obikola bangi bye tusobola okukola ngaffe abantu otegeera naye gwe weeyagaliza wekka gundi otegeera okuba enkokola awo tuba amaanyi lwaki wakati ono bwe yali atutonda yatutonda ffenna talina gwe yasosola osege eriawe kiri okay sebabi pulezidenti Museveni kisyoyinza omwongerako mu kampeni ze kyoyinza omwongerako kubanga wano tetuli mu byabufuzi wabula just kukulaakulanya kibiina naye nze nkugamba kino nze sironda kubanga nze alidde gwenebaotalono nosalirawo otya ensi natya alidde gwe ŋŋenda naye akanga tekajja muwezi tekajja muwesa kalulu esaawa zino osuubira kawaani esaawa zino osuubira kawaani esaawa zino nanti nze sironda olw'ensonga kubanga bonna mbaagala ate tebakkiriza kulonda bubulubu bwa mirundi ebiri kati nensalawo mbuleke kati otalo olwendabo lwewekedde munaasobola okululwanyisa olaba batakkanya na kibiina kyammwe kino bane bakomedia n'abalala katonda atuyimirizaawo kati ajja tuwanira entalo bw'anaalaba nga tukyetugendako ekituufu ajja tuwanira entalo bale baleke babeere n'ebizibu byabwe bagamba ate akune n'embize muweterako ekkoona kati bwe bamanyi abatukulembedde kati abanene we bali abatukiririzaamu kaadi kaadi twagifunye eriwa yiino ogiraba yeeyo ye kaadi y'ekibiina okagasa nti kyaddala noono wuno alina eyiye buli muntu yenna buli memba gwolabaawo n'ayambadde tisatu bwe tata samuwaali mama samuwaali bonna we bali awo tegera bonna we bali tata samu bonna we bali awo edi kigere naye waali full stop naye waali byaddala sibyaye tebbanga buddeyo okuyamba omuntu wa wansi kugamba twekweyagaliza bakiyita okweyagaliza otegera bwoba okufunya akasente waako muno naye abeere bulungi otegera kati nalonki yange naye basajjawo bonna bagambye bajja kujja bakole ki banyimireko banzanyireko nabo bandabe nga nange nabyenkoze oba nzimbye ennyumba oba nguza akamotoka oba nkoze ka bizinesi kimuwa amaanyi kikapere namuyamba uyo alina kino alina kino kapereezo waluzivuddeko ezo guno mwaka oddayo okusomera ya nakuda mukibiina ya nabye njagala kubanga wawo byenja otutuukako mukisa gujja kunkwata njagenda mu amerika ninza ogenda mu amerika nange nsanyuse kuba nayuganda abali mu amerika abaddayo okusoma guno omwaka wa oddayo ye
no mwana wangu mwaka kunagenda sasa mwaka kulio kumaliza eki kwanga ba comedians za singa abamu bogero luzungu checha kulemesa okuda mwaka kulio kumala ko kusoma echa nemesa dali nsimbi ndaba we bakanganya mu kibina banje banga mwe bakanga mu kibina ah sikwe bakanga mu kibina byali birozo wanga zone mbantu mukyo wansi nzolo tanti nebase otegera nembantu mula bango myendoza ya wachibera wabera nga ngo osumagira kumbe na byolo aha kwa ezo bati idol e mbando ole za bantu Uganda otekera ya yeah. Wanga ndo waone byenje okola minister kalibye tu ali jimu bali nzenja kufuna chifuchilala saja fuse wa amani osegera ochi ino kubera mukama wange esebo eso seba mukama wange empakaza abaseba bizikoma odi empakaza twalonda dda olwede twalonda dda ate mpozi ngalabiseyo mulala anagamba ali avuganyawo zidamu nenga yempakaza gwawo ne tulonda nze nemba singako bona kati nzaba nzabera batwalaganya obubi weza nyosero.